Ateyo nga tuvuddeyo mumyuka wa Speaker Thomas Tayebwa ayise Minister w'ensonga ez'omunda mu ggwanga okulabikako mu Paalamenti Bunnambiro okuwa alipoota kuwa okunoonyereza we kutuuse ku bazigu bano abalumba poliisi ez'enjawulo. Kinajjukirwa n'olunaku olw'eggulo poliisi ey'Enankulabye nayo baagirumbye. Omumyuka wa Speaker Thomas Tayebwa alagidde Gen.Kahinda Otafiire nga minisita avunaanyizibwa ku nsonga z'omunda mu ggwanga okulabikako eri Paalamenti Sabbiiti ejja okubaako alipoota ennambula okufujaawa ekwata ku bulumbaganyi obususse mu ggwanga obuzze bukolebwa ku poliisi ez'enjawulo. Meaning it's a public matter. It's a matter of public interest. I don't think it causes any harm for the minister to update the House on what is going on. Wednesday next week should bring a statement to the House. Ogera bino kididde omubaka wa Kalungu West Joseph Sewungu okulaga obulabe eggwanga lyolekedde olw'obulumbaganyi obususse okukolebwa ku poliisi ate nga poliisi erina okukoma omuntu wa bulijjo n'ebintu bye kyokka mbuli mbulumbaganyi wabaawo omusirikale alekebwa attiddwa n'emmundu ezibbibwa. It is happening regularly. Today I think they have attacked Nankulabye, Bungoko yesterday. And these people who attack take guns and everything. Sewungu agamba nti ku bulumbaganyi obukolebwa ku poliisi eziwerera 127 zagaddwa naddala amasaso g'ebyalo ekintu eky'obulabe eri bannayuganda nga kati mu bitundu ebyo abantu emitima gisula gye bali ku mitwe ng'eyabulira ow'olugambo. Many police posts have been closed in the country, which is another problem affecting we from rural areas. But this business of attacking police posts by unknown people. Actually, even Jinja Garrison Barracks was attacked and soldier was killed, guns were taken. Can be a police post, tomorrow may be your residence or my residence. So we need to attack it because we believe in peaceful means. Akasiza Paalamenti nga Minisita Kahinda Otafiire bwali omwetegefu okuleeta alipoota eyeetaagisa. What I know at the moment is that police is conducting investigations, and if it pleases you, you may guide that the minister briefs the House without going into the details of the investigations. Abaka ab'enjawulo nabo balaze okutya eri obulamu bwa bannayuganda naddala nga poliisi zize ziggalwa ate ng'eno abazigwa bazirumba nabo tebassa mukono nga kyenkana buli olukya wabaawo poliisi erumbibwa era emmundu ne zibbibwa. Kigendererwa ki eky'okuggyawo poliisi ate n'abapoliisi abatono abasigaddewo kubanga jjukira kati bw'ojjawo ezimu emu esigalawo ng'eriyo katugambe emu ng'eri wala nnyo nga ne bwe mufuna obuzibu ate aba tebasobola kukola ki kubayamba. Tulina okutya kw'amaanyi nti bwe babeera babba abantu abalina emmundu ne babatuukira ne bazibabbako ate olwofe abatalina mmundu tugenda kubeera tutya. Ddala kyenamiza okubeera nti ate obulumbaganyi bulikolebwa ku kitongole ekikuumaddembe ekya poliisi. Obedi Lutale, nero kyonna Kasebe bakusakidde eggulu.